muri muti abikono jafe jemu sinzira babuzi zako mujye bari ko giye mukora. Yes, story no njiweleza Nadia. Nadia Lidi 5 AM njikuweleza. Then njiweleza ni Halima Lucky because mumu singo kwa galo mchalo. Then on mchalo makuita Hazel. Ya Hazel, Hazel Brown like that. Mumu wagira. Abala watu wagira nyomu waro no Zani Brown. Simani wachi. Zani Brown. Awe tuwa gire langa wamba chagena maso no kawa wafu. Wanuwa chagena maso business hapa kubanga zifafagana. Abantu wacha agenda maso n'okuyaayaana olw'embeera gye tulimu ya crisis eyavaako ku bulwadde bwa coronavirus obusaasaanya ensi yonna ne buteeka buli kimu on a standstill buli kimu ne kiyimirira buli business gy'omanyi yayimirira mu nsi eno ezitambulako zitambula kasoobo naddala ez'ebyokulya naye nazo tebakyafuna ssente ze baafunanga oli alingano n'emmere ya 2,000 agitunda kati asolofutunda nga ya 1,000 Zani Brown ono ng'entegeddeko okuva mu Rwanda Airlines. Rwanda Airlines ni company if not what ye company singo kubenene mu East Africa yenyonyi. Rwanda Airlines oba Rwanda Air mufunze Rwanda Air eronze yalonze Zani Brown nga face of Rwanda Air in the next business section nga tumaze okuva mu kiwenda kino kya coronavirus. Zani Brown agenda kuba face of Rwanda Air. Yagenda okukola nga kalango ka Rwanda Air. Of course ono muwala, she's very beautiful, alabika bulungi nnyo. Naye nga waliwo omukono gw'omusajja omugagga okuva e Bungereza eyo. Yataddewo ekikono n'ateekawo embeera yonna to make sure nti Zani Brown nafuna deal wenu. Ye deal gye yafunye, anojukira music we si yali awo, music ali nti ayimba nnyo, ayimbako by'asobodde. Ayimba by'asobodde, ayina asima zibaita Zani Brown for schools. Ali mutu bya masomero ebyo then ndachachachete bya beramu tali nyo music actively ajana imbo kam na bulamu emyezi 5 nada na kubyo kam na bulamu emyezi 5 puati afunye contract yelo oduvira mukona virus wepa adamu kula bakala mu Rwanda Air ojja kala bakoza ni Brown nga yaji flag is off obanga ya fe you know yakulemedo kubanga jitunda eri ba clients nabala so yedilo baya manyi okufuka brand ambassador oba face wa company nga Rwanda Air oba wakabi nnyo nga bw'okiwulira kiba kitegeeza engendo zonna zaagenda otambula mu destinations ez'enjawulo Rwanda Air gyetuuka abajja kugendera nga bwerere kyekisooka ekyokubiri gino bintu byabagenda ofuna bagenda funa treatments ez'enjawulo ku Rwanda Air awa amaze okikuba era abakigonzeza nze waso Emmanuel mwebanyokwa nga mutugobeera mwenna bawagira Zani Brown for that case omuyembi wamwe yefunde kadiri wako.